Bamikwano abalungi abandaba era abampuliriza ku mukutu guno gwa TM Media mbaganiriza nnyo ku mukutu guno era mwena gye musinzira okundaba. Amannya agange nze Timothy Mugambe era nga ngenda kuba mbatwala mu bunyomero obw'enjawulo ku mukutu guno gwa TM Media. Akasookera ddala olunaku lwaleero ku vidiyo gye ngenda okukola etuyise Love Corner. Mu Love Corner mu kanyomero kano ngenda kuba mbatwala mu nsonga ez'enjawulo nga twogera ku bintu eby'omukwano bingi, ebintu ebiruma abaagalwa, ebintu abantu bye batasaanidde kukola mu mukwano, bye mulina okukola mu mukwano okulaba ng'omukwano gwammwe guwangaala. So mwena gye musinzidde okundaba mbaagala nnyo, mbatumira nnyo, bambi musupportinge channel eno. Bw'otanaba okusubscribinga eno program esoogerera ku channel eno nkusaba osubscribinga esajja tosubwa ebinonogo bingi ebigenda obeera ku channel eno eby'omukwano, bintu bingi byetugenda okuba nga tubaleetera. Naye kusookera ddala njagadde nsoose Love Corner kubanga kanyomero kano ak'omukwano ngenda kuba njogera bintu bingi ku by'omukwano kubanga abantu bangi balina okusomoozebwa mu mukwano, bantu bangi tebawangala mu mukwano olw'ensonga ezimu na ziri. So olunaku olwaleero ekintu kye ngenda osoogerako okwogerako, does really size matter? Size y'omwagalwawo emataringa? Ndowooza mwenna size gye njogerako mugitegeera koze eno program njaga tube nga tubikkirirako. Kanjogere nti ebitundu by'ekyama eby'omwagalwawo bimataringa mu mukwano gwammwe. Ekibuuzo kino bantu bangi bakibuuza, bantu bangi kibattireyo mu kasirise mu silence olinga kwegamba n'omuntu n'obeeraawo nga weebuuza ngenda kukola nti sayizi yange nga ntono ate omuntu wange ayinza okuba nga sayizi yange takola ki, temumatiza. Koze mu mukwano abantu abasinga basirika, communication tebaawo. Naye nga kyenjagala okwogera ku nsonga eno nti abantu bangi ensonga eno mugitutenga ensonga enkulu ennyo. Nemwerabira ebintu ebituufu bye mulina okukola mu mukwano, mwe ne mukonsentratinga nnyo ku size, naye ng'ate size temataringa nnyo kiri awo. Nze ku research gwe nkoze n'ebintu bye neetegereza ku muntu ng'oli nomo, omuntu ali nomo ng'oli mu mukwano ne mukyalawo muli bafumbo, mwakenkya ne musiimagana, ekintu kya size kino nze ku lwange ngenda kuba mbanyonnyola ebintu bingi okubalaga nti really tekimataringa kiri awo, ate nga nina ensonga zange lwaki. Size temataringa olw'ensonga newankubadde nti omuntu obeera olina omwagalwawo ng'oyagala omumatize mu nsonga z'omukwano, naddala kati ffe abantu abava mu Africa oba kale specifically engeri gye nva mu Uganda, nja kwogera Uganda nti abakyala baagala nnyo okubamatiza mu buliri. Naye ate size si ye yokka eriwo okumatiza omukyala. Oyinza osanga omwami ng'alina size nga nnene, kugamba nga yakula bulungi, n'ogamba sajja aliko omuggo, naye ng'ate mu nsonga z'omukwano tatuusa mukyala we ku ntikko. Kisobokera ddala ekyo, oba okitegeera. Naye abantu mulina perception eri. Ate kati obuzibu bwazze nti abantu mugera ne mulaba bufirimu buno bwa Kinaakukka, ne bubukomparinga ne family zammwe oba n'okomparinga Kinaakukka ke walabye ku mwagalwawo, kwegamba Kinaakukka buno y'ensonga esooka kinjaga obalaga nti really size temataringa. Abantu mumala okulaba Kinaakukka ng'olaba omusajja yakula bulungi alina emboobo nnene, njogera kati ku baami, nolaba omusajja ng'alina emboobo nnene, naawe n'olowooza nti olina kuba na mboobo nnene. N'abakyala kye kimu balaba Kinaakukka buno n'alowooza nti omwami wange mutono, nti alina kubeera munene. Awo bambi muli bakyamu nnyo olw'ensonga wammanga zino. Abaami n'abakyala ffenna kino ekintu kya size kitukwatako olw'ensonga abakyala bakiteeka nnyo ku baami. Oba ogera ku size mutunulira nnyo baami nti size omwami alina okuba n'ekinene, alina okuba simana na biki.
naye ate naawe omukyala nze njagala njogere mu mbeera ey'okuba nti muli bantu muli nnomo oli mukyala n'omwami muli mu maka. Omukyala oyinza okuba nga omwami wo yakufunira omanyi kati ebintu bizibu tetukyafuna abakyala nti n'osanga omukyala ali mbeerera n'omukyala n'ofuna omwami nga kale of which ezo situation ziri okufuna omuntu nga teyegattangako. Naye ate omuntu oyinza okufuna omukyala nga abadde munnaye bano ababadde babeera nga basire queen babeera eyo batambula eno n'atambula n'eri nga kwegamba alozezza ku mboobo nnyingi ez'enjawulo. Kati kitegeeza gwe omwami bw'ona awasa omukyala ng'oyo n'omuteeka mu maka ajja kulowooza nti tomatiza wanaasanga sayizi yo kwegamba mbuye alaba temumatiza temutuuka. Oluusi ng'omukyala ate ye mugazi oba okitegeera. Omukyala naawe oyinza okuba omugazi naye ng'ate sayizi y'omwami wo tekutuuka bulungi lwa nsonga eyo. Naye ng'ate oluusi bwe wandigenze mu basenga abo kubanga waliyo eddagala lye bakozesa okufunza babasomesa ne bakubuulirira sajja otuukagana ne sayizi y'omwami wo ebyo abakyala bye mwekwasa nti ate kaakati omwami wange mutono bakwatidde mu bwenzi nga gwe ensonga gy'owa nti omwami mutono tantuuka bulungi. So excuse temataringa era terina kwawula mu maka. Abantu mulina okulaba nti ebintu ebisinga mubikwata mu mbeera gye birina okukwatibwamu. Naye ng'ate bukinakuka buno bukoze kyamaanyi nnyo okulaba nga bumalamu abaami naddala abaami okubamaliramu ddala self esteem n'amaanyi ago okubeera nti omwami amanyi nti ekintu ayina embooba emala okulaba nti amatiza mukyala we. Abakyala mulina okubeererawo abaami bammwe okubakakasa nti bannange mwami ky'olina kyekyo era osobola okukola ki okumatiza ensonga z'omukwano nga bwe zirina okuba. So nze mbagamba nti sayizi temataringa, ekikulu kutegeera mwagalwawo kuba ne onaabeera n'ennene n'onaabeera n'otya. Though kyenyinza obagamba nti at least ku research gwe nakola nti kiraga nti at least omwami ali nnomo wandibadde ng'olina sayizi eri wakati okutandika kale ku inches 5 5 kitundu awo wante wali nnomo 5 kitundu osobola okubanga era omukyala wo akuwulira osomutuusa ku ntikko. Naye ate bannaye mukitegeere nti okubeera nti olina omukyala just okumuyingira obuyingizi nakyo teba nsonga nnene nnyo okulaba nti atuuka ku ntikko naddala nti omukyala wo oba tomutegeera bulungi. Communication emataringa nnyo, olina okuba nga omwagalwawo omutegeera omukwatawa. Oba oyinza okuba gojja buzinga olowooza nti okuyingiza obuyingiza emboobo munnange nti kimala naye nga mukwano oluusi kiba tekimala. Ng'olina okuba nga olina bingi by'olaba okuba nga oteeka mu nkola okulaba nga omukyala ono atuuka ku ntikko kubanga ffe abaami tutuuka mangu. Ensonga eyaffe ey'okutuuka ku ntikko si nzibu nnyo naye bakyala baffe abo tulina okubafaako ennyo ddala. Naye ng'ensonga ya sayizi saagala ebateeke nnyo ku mbeera ya kulowooza nti olina akantu katono tekamalaako. Sayizi yo gy'olina olina okuba nga omanyina butya bw'olina ogikozesa oba okitegeera. Olina okuba nga omanyi sayizi gye nnina Katonda gye yampa ngenda gikozesa nti okulaba nga omwagala wange mumatiza ate era nga abeera ali satisfied. Si buli mukyala nti ayagala embooba ennene. Era gwe omwami bw'okeera ku makya n'olaba nga omukyala we yalina sayizi gy'olaba nti mwefiitinga bulungi nga tewali mbeera ya buzibu bwonna, ne wayitawo akaseera ogenda olaba omukyala agaziye ate akugamba olina akantu katono, omanya omukyala ono alabika yabalize. Si balimba aga Katonda kubanga kakati ekitundu ekyo eky'abakyala kye twogerako ekyo ekyekyama kiri elastic. Naye ate ng'omwami woba n'embooba oyo nga mukyala wo yekka like mukyala wo nga yembolo yo yokka kali katugambe munansonyiwa ekyo kye kiyiseewo, embooba oyo nga mukyala wo yokka yemuyingira, of course eba kwegamba naye abeera amanyidde sayizi eyo. Ate bw'aba nga ayiseeko ne mubasinga ne bamufunzafunza abeera ali ku mutindo ogwo gwennyini ogwa sayizi yo, ne mulaba nti ekintu mukikwasaganya bulungi. Ate with communication n'omanya nti mukwatawa of course ojja mutuusa ku ntikko. So nze nkomekera ngamba mwefeeko ku nsonga eyo
naddala abakyala bambi abaami sibakubiriza kugenda mu bino bintu biri artificial nti simanya mumira amakerenda mukozese eddagala bweriti musimanya mugejjese size kwegamba really kirina side effects ez'enjawulo mu maaso eyo ate oluusi newejjusa era omukyala gobadde olowooza nti olwanirira okulaba nti tava mu maka nti ogejje naye ate mu maaso nekikuwa side effect ate era still nakola ki n'agenda. So kiba kitegeeza oba tewakola kintu kituufu oba tewakola like solution yonna gy'oba olowooza nti gwe wakola bwera mu maaso ojja kufuna ebintu eby'enjawulo. Kiringa abakyala okulaba nti abakyala bageza amabeere bakozesa ebintu eby'enjawulo ebya artificial abagejjesa obubina naye tubalabye nti bafuna obuzibu mu maaso eyo bafuna side effects ez'enjawulo era kikosa obulamu bwabwe. Kati nammwe abaami kyekimu bambi Katonda ekintu kyakuwadde yalina ensonga lwaki aba yakuwa sayizi eyo ng'era ejja sobola ofitinga omuntu gw'anaakuwa. Era mbagambye nti newonaaba ofunye omukyala nga ye alabika okuba nti mugazi, of course gende wasinga gwe omukyala bakufunze obeere ng'otuukaganagana ne sayizi y'omwami wo oleme kubanga owankawanka nga weekwasa sayizi y'omwami ti ate omwami mutono nawe omwami ng'ogamba ate nange nina akantu katono. So mubeere nga communication muwuliziganya mbakakasa eno ensonga ya sayizi nabiki tejja kubeerawo. Abaami tebajja kubeera nga babeera ku pressure ey'okuba nti banoonya eddagala erigejjesa sayizi zaabwe kuba bangi bakozesa eddagala lino erigejjesa sayizi bibakozesa mu bintu bingi oluusi n'obulwa n'amaanyi g'ekisajja aye ne bagamba genda simanyire bakuwa amaanyi g'ekisajja agali artificial kwegamba n'obeera mu saako nga yakubeera artificial era otuuka ekiseera n'okola ki n'oba nga tokyasobola kumalako mu mbeera eyo. Mubeere nakyo abaami musobola okulya ebintu bingi okulaba nti amaanyi g'ekisajja mubeera nago kubanga Katonda ye buli kimu yakola ki yakituwa naye obutamanya butusuula mu bintu bingi. Munansonyiwa ku noise eyo ebeere eri around motoka ziba ziyitawo naki naye mbagambye size temataringa mu mukwano kikulu kutegeeragana mpuliziganya buli kimu kijja kubeera taratibu sana. Mbaganye ba mikwano okumpuliriza era nja kukomawo ne video yange endala ku nsonga era endala gye naaba ndeese okwogerako gye ndaba nti enyigiriza nnyo abantu mu mukwano. Bw'atandaba okusubscribinga ku channel ya TM Media please subscribe kona kadaako such that ofuna notification lwentekayo video yange obeere nga ogiwuliriza bambi kyobeera oyizeemu kiyige tubeere nga tukwatagana commentinga mu comment section. Gwalina ekibuuzo ekintu kyagala kyonna njogereko kyowulira nti kikusumbuwa mu mukwano kyolaba nti yino kikutaataaganya naye nga wandiyagadde ofuna information ku kyokulaba nga odda mu mbeera. Akanyomero kaffe kano aka Love Corner mukawagire nnyo ngenda kuba ndeeta ebinonogo bingi. Mbaagala nnyo mwena gye musinzidde okundaba. Katonda abankuumire era abampeera omukisa kwejjona gye mutusaako engalo. Mbaagala nnyo mweraba.